Beyond the newsroom, where untold story is revealed. BTN Media Beyond the Newsroom gwe mukutuzisema kutokoli ogukuweereza ensonga zisema era ne guzikutuusaako awono mu comfort zone yo w'osinziira okubanga otulaba n'obanga ensonga zonna ozifunira ddala malidadi kabisa malidadi sana. Honorable Mwanga Kivumbi ayambalidde General Museveni His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde mu bitundu by'MPG avuddeyo n'abaako ebigambo bingi byayogerero n'akakasizza Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. byayogerero nakakasizza nti keetonye kagwake General Museveni ku luno alina okubanga agenda era tulabyeko akasembayo Kyagulanyi Ssentamu agambye nti byonna ebyogerwaye bituufu weebiri naye jjukira nti n'abasirikale aboogerwako nabo bayita mu kusomozebwa kwekumu nga bannansi abalala kwe bayitamu nti era nabo bannayuganda. Kaakati nno bambi kyannaku nnyo nnyini ddala famire yiino bantu 7 bafiiridde mu kabenje ku kitundu ekimanyikiddwa nga Kasaayi era munnange mpawo n'omu awonye wakati w'emmotoka ya Wish okubanga etomereganye ne Fuso. Bwe batyo famire y'abantu 6 abo bo bazikiridde olunaku olwaleero. Kitalo nnyo nnyini ddala ate munnange ebintu bwe bityo ase birungi. Kaakati n'akabinja k'abanna NRM bavuddeyo nga bombo bavumirira ekyokukozesa fulaga nga beefuula abasomesa butya fulaga y'eggwanga bw'erina okubeera nga ekozesebwa. Awo wennyini nzikiriza we tuba tutandikira ate tusoose otule emboozi n'obuwombeefu bw'ekika ekyawaggulu nkusaba video sooka ogimpere like bw'ogiwa like ejja kudduka emisinde mingi tukekubulisa kino mwasobola okuba nga agifuna ate era naawe ali eyo andaba nga gwe mulundi gwo ogusoose njagala okukusaba twegatteko ng'osubscribingako na mu kagambo subscribe then bw'omala munnange okone mu kade kaje personalize okasemu all tufune notification ku mboozi zonna ennyuvu ze tubeera nga ate tukuteerayo wano we tuli. Patriotism tusomesa emitendera gya flaga nga tugamba nti flaga talina kukubibwa nkuba eyo rule 1. Rule 2 flaga oba ogiteekayo gikubira salute. Rule 3 flaga tesula bweru. Rule 4 tomalaga giteeka ku butititi obutategerekeka. Rule 4 temalaga beera buli wamu yakujaajamya. Kati ekyo tubayisa wano tubasomese olumala security bagaidinge bulungi kubanga naffe tuli club bendera buli wamu naye tetumanyi kyekitegeeza. Yes bayinza okubanga baagala ggwanga lya ne balijjagala ate nga flaga bagikozesa mu bukyamu. Kati wano tubayise tubasomese engeri y'okuhandolinga mu flaga tetuganye bajaziteekayo naye mu bulungi nga eweesa ekitiibwa kubanga flaga talina kubibwa nkuba ate bazaanise mu garages ez'enjawulo. So twagala basomesa kubazza bujja kubategeeza nti flaga is a flag, it represents the country and it's something to be respected. Kati ensonga ki tubayise wano bamakanika ne bannayuganda abalala oyinza okukola ensobi mu butamanya. Kati twagala sooke tubabuulirire then tubayigirize engeri y'okuteekayo flaga. Flaga ino n'obanga otambula ku kkubo kasita obulira akakadde nga bakakuba olwe flaga olina kustandinga still okuyimirira still paka nga flaga evuddeyo. Kakati ffe tukitwala ng'ekyokunyumu yes ekinyumo flaga yes kirungi buli omu n'abeera nayo naye balina otuyigiriza security ejja kuba etuyigiriza tugiteekawa era tugiteekayo mu budde ki ate ebeera yeeti. Ekitabo ekifuga eggwanga lino naffe bannayuganda ffenna ye Uganda Constitution. Constitution eno mpozi mumbuulire article ki era tteeka ki erigaana munnayuganda okussa fulaga mu nju ye okubeera nayo eriwa nga ne ku mikolo egimu gye tumanyi batwala coat of arm oba engabo eyo nno kuliko ebintu bingi kuliko engabo kuliko engoma n'ebirala era ogisobola ogisanga mu ofiisi ag'enjawulo mu maka g'oli nga ye yayagala wakiteeka. So bino byonna bwe bijja buno bu restrictions bwe baleeta nti kino nekiri Kyagulanyi abatuuse omanyi luli bakwatanga abaana ba Nuupu ne babakuba ne babeeyisa mu mbeera embi
ng'oyinza okulowooza kya mutale. Kati n'abagamba ate mwambala t-shirt ze NUP kwata bukwasi flag. Ne tulabye ne ku musirikale ng'akuba omuntu akutte obukwasi flag y'eggwanga. Kale kyewuunyisa. Anyway, kankuwe ku mawulire gano, I credit NTV. Olwaleero tugatandise na gannaku aga famire ey'abantu 7 abafiiridde mu kabenjedde kabusa akagudde mu kitundu ekimanyiddwa nga Njagala Kasaayi kisangibwa mu disitulikiti y'e Lwengo. Poliisi etubuulidde nti ensobi evudde ku mugoba wa mmotoka ebaddemu abagenzi egezezzaako okuyisa oluseregende lwa mmotoka omulundi gumu. Kabadde kaseera kantiisa eri abatuuze abawangaalira mu kitundu ekimanyiddwa nga Njagala Kasaayi ekisangibwa mu disitulikiti y'e Lwengo. Abantu 7 nga bonna ba mu nju emu bwe batokomokedde mu kabenje ku luguudo oluva e Masaka okudda Mbarara. Kigambibwa nti omugoba w'emmotoka ekika kya Fielder abadde adda ku lw'Embarara ayingiridde loole ekika kya Fuso bw'abadde ayisa oluseregende lw'emmotoka. Abafudde kuliko Nwagaba Ivan myaka 38, Aine Mbabazi Brenda myaka 37, Tulihabwe Sayuni myaka 39, okukosa abaana abato okuli Agaba Keith myaka 10, Atwaire Keith Siko Kanen 5 years oba myaka 5, okukosa ne Agaba Keron myaka 2. Abano bonna abafiiriddewo mu Bulaga era emirambo gyabwe gidusiddwa oba gitwaliddwa mu ggwaniro ekkulu e Masaka okukolebwako postmortem. Akabenje kano poliisi ekeesigamizza ku kuvugisa kimama. Ekividdeko akabenje kano tekinnamanyika naye nga kiwanuuzibwa nti kivudde ku kuvugisa ekimama okwoyo omwami abadde avuga emmotoka eya Toyota Fielder bw'atyo avudde ku layini ye avudde mu layini ye bw'atyo n'abeera nga adda ku sayidi ya Fuso bw'atyo n'abeera nga agitomera bwenyi ku bwenyi era yennyini omugoba waayo amanyiddwa nga Ivan n'afiirawo. Emirambo gy'abagenzi gitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro. Nali wano ne mbagamba ne mbakubiriza nti banaye tugenda mu nnaku enkulu. Nali n'omukulu Yisima n'agamba kive n'obuve mu Buyisiraamu famire emu otambulira mu mmotoka emu. Kati eyo famire eweddewo maama, taata n'abaana. Esaanyeewo era bazadde baabwe abazaala bano abakulu balinga abataazaala era n'ekifaananyi kyabwe ku nsi kivuddewo olunaku olwaleero. Kitalo nnyo nnyini ddala. Tubakubiriza okwongera okuvugisa obukkakkamu mwewale ovuga ekimama. Ne bw'onaavuga sipiidi eyenkana ki? Ne bw'ovuga empola otuuka. Eno enkola ey'okugamba nti okulwa mu kubondwa emulago baganda bange tugikyuse. Nsaasirako ab'eŋŋanda z'abantu bano abaafudde Mukama abagumye. Naye nga kibi nnyo nnyini ddala. Nabadde ndaba ku TikTok awo omukyalo omu nga agamba nti eno ye Christmas esoose mu bulamu bwe okuba nga agirya yekka nga bbaawe n'abaana baali 6. Omukyala yekka ye yawona, 5 bonna ne bafiira mu kabenje. Bannange ekyamazima matuufu we tuba tugenda okujaguza leka ennaku enkulu zireme twala bulamu bwaffe. Tweddeko ate nga bwe tusaba n'Omutonzi atusseeko olugolo olw'obukuumi. Anyway, nzikiriza ketuvudde mu by'ennaku. Anyway, kansooke mbaweemu kano ka second singa 2. Fuuye ekitwalo wano walayi. Honorable, kino ekitwalo kyakubeera mugezi. Kino kyakubeera simaati. Kino kya justice. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, omanyi mu bantu abayiga public speaking y'omu ku abo era abamanyi how to address masses. Asooka n'awa ku bantu vibe era ebyo byonna bikoze Honorable Buwaga Kivumbi. Anyway, let's start from here.
Liberate the minds of men and ultimately you will liberate the bodies of men. Oina kusoka kununula bongo bw'abantu n'olyoka onunula emibiri gyabwe. Era ne Steve yatusomesa ky'ekyokulwanyisa ekikyasinze okubeera eky'amaanyi nga kiri mu mikono gy'oyo anyigiriza abantu bwe bwongo bwabo bwe banyigiriza. Naye kasita obwongo bw'obu kubeera mu ngalo ttaano mwana wa maama bw'oba tokyasoboka. Basebo ne bannyabo sirina kubuusabuusa nti mmwe mufuga obwongo bwammwe, sirina kubuusabuusa nti mutegeera, sirina kubuusabuusa nti mwe abali wano mwe ba revolutionary, mwe balwanyizi b'eddembe, mwe bazira. Nabakubiremu nango. Akugambye nti olina sooka kununula bwongo bw'abantu olyoka osobola onnunula emibiri gyabwe. Obwongo bwo bwe buba nga busibe nga gwe bw'oba olaba embeera gy'olimu nnungi, amazima amatuufu tosobola gikyusa ne bw'oba oyagala otya. Olunaku lumu waliwo famire nga yo estrugglinga nga maama akuzizza abaana nga bakuliza ku mmere enzibe, nga babbye n'abaana ne bakula ne batandika okubba ng'omulimu gwe bamanyi kubba ku kyalo. Naye ng'abaana abawala babitiggula bali bati binene biti n'agavubuka aganene ag'ekiwago, naye nga bakulidde ku mmere enzibe ate nga nabo babbi. Kyenava mbuuza maama wange, lwaki bano abantu abali mu mbeera embi nga basula nakkaveera bino ebikutiya ebyamanda, lwaki banene bwe batyo? Naŋŋamba ekizibu ky'olina olowooza gwe nga bw'oyagala oba obulungi buli muntu bw'ayagala oba. Ekigezza omuntu kiva mu bwongo bwe kubeera mu mativu n'ekyo kyalina n'embeera gy'alimu. So gwe kikugaana okugejja kulaba ng'olina ebikustressing obwongo bwo nga tobutuuza okuba nti oyagala obeeko w'otuuka. Wabula nawe bw'oliba ewantu n'owulira emirembe mu mutima gwo ojja tandika okufuna ku mubiri. Byali bigambo bya maama wange. Kati ne President Kyagulanyi Ssentamu akugamba nti the moment nti olina osooka okununula obwongo bw'abantu bw'omala obbununula olyoka onunule n'emibiri gya omuntu. Bw'omala omumutegeeza nti awo w'otudde otudde mu bubi, oli mu kateebe, bw'atunulako bw'ati nti bw'amala otunula ku bubi bw'anaga obwedda ntudde mu bubi, agenda yimuka yekka atambule abuveemu afune ne ebyesangula abwesanguleko. Ne wabula singa ojja buzi n'omukwata n'omusitula ajja kuba olwirwaki omutawaanya omujja mu mirembe gye. So it's better to liberate first people's minds and then liberate their bodies. What a message! Abagamba mbu Bobi Wine abakularizize nga talina kyayogera ky'amakulu mbu ne campaign entuufu yagivaako dda. Baana balina akagambo ke babuuza oguni wamma tweyongerewo. Ulira ebigambo bya Muwanga Kivumbi. Kyaggulo kakati boss totuliisa totusuza sigwotuzaala tugenda kutwala entebe mewekyangira tutekemu Robert Kyagulanyi Ssentamu. People power, people power, our power. N'obusente bw'otuwa nabwo weeweze weewole. Naye yeeweze buki? Buli omu ali wano ne ge mwaleseeka kati bamubanja obukadde bumeka? Buna. Obukadde bumeka? Buna. Kijja tutwalira emyaka 92 senga tusasula nga tetuzzeeyo kola ki? Bwe bagwe Museveni oli kalya mabanja. Oli kalya maki? Oli kalya maki? Ogwo gwe mulimu gwo liberating obwongo, okusooka okutegeeza nti eggwanga okimanyi ly'owangaaliramu teririna nsimbi mu ggwanika yaazo. Naye kyannaku okulaba ng'ate abali b'enguzi batambula baniigi na mpawo abakwatako, nga gwe n'omuto eyakazaalibwa abangi miliyoni 4. Nga wano mu Uganda tulina abantu bangi abawera nno ne miliyoni nga 5 ku 10, nga ye mu bulamu bwe takwatangako miliyoni ya ssente yawamu yaabo soogedde batini. Wakati ku miliyoni ya 40 ez'abantu
oyinza okwesanga nga miliyoni 60 nga tezifunanga ku miliyoni ya sente emu nga yeekutte wamu. To leave that aside, wano e Uganda onoonya mulimu ky'ogusasula miliyoni emu ya sente mitini era ojja kwesanga ng'abagirina babachelors n'okudda waggulu. Liberate your minds. Yabumbye amakumi ameka 2 abati batukumise embogo ne batufubutula buli kimu bwabazula nti Museveni yakaddiwa ebintu ebimu takyabisiga bamulimbalimba ne bamubako sente buli lunaku biliyoni meka 2 kibakuuma kiki Kyagulanyi muveewo wano mugende tukole olukuŋŋaana lwaffe nga temuliiwo mulabe oba tetulikole. People power, our power, NUP, everywhere. People power, people power. Oyo Museveni gabulaba obubbi bwe mupuliriza buli mwana wa primary school amusasulira buli mwaka ennusu omutwalo gumu mu kasanvu. Omutwalo gumu kaki gye bata capitation ki kitegeeza nti buli lunaku omwana wa primary amusasulira ennusu 65 ensu 65 nusu 6 zikyagula kabalagala zikyagula paniketi katonda otokuwa pulezidenti ng'omwana agenda okusoma tosobola kumugulugirira mbulugunya n'agirya nga bw'asoma. Mugende Kyagulanyi alete amasomero amapya munyone ku mata mulye ne ku mazzi. People power, people power, people power. Buli ali wano nga mulamu people power. Bajeti yaffe egula eddagala ly'eddwaliro mugimanyi. National Medical Stores bagiwa sente zigula ki eddagala baziwa miliyoni 10,000 kitegeeza nti buli Munnayuganda boy ompuliriza buli lunaku gavumenti egamba nti olwala gwe Munnayuganda naawe mpuliriza n'omwana asigaddeeka ne gwe bakazaala bamuteekako ennusu 25 zokka 20 kyobala ogenda mu ddwaliro lya gavumenti ery'Egombe oba wali mu Yansa Center for Empigi kyosooka okufunayo kekapapula ne bagamba bino bye bikuluma genda wali mu tawuni weegulire eddagala. Gavumenti yannabaki abeera n'amalwaliro okutali ddagala nga tunagula ku street. Museveni must go. Museveni must work. Museveni must work. Museveni must work. Nti Museveni must do what? Embazima ddala bw'otunuulira mu bajeti y'eggwanga n'otunuulira ku mabanja ge tuyina n'otunuulira essente bameze batusa n'ogamba oh wow, tunuulira essente zigenda mu education system yaffe, laba ezigenda mu health system yaffe. Do we really deserve that? Is it enough for us? Oh. Anyway, it's all about you to awaken your minds and you think beyond. You take a step ahead. You take time. You meditate and think about your health system, education system, transport system, price of the fuel, infrastructure, schools, hospitals. Is there medicine? Then after asking a lot of your questions inside yourself, then on the 15th of January 2026, please go and vote. Then it's all about you. Either you protect the gains or you vote for a new Uganda. That's your right. Go and exercise your rights. That's my message. Okay, let me give you this clip of His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Listen to this. Bana abantu batono nnyo
kuffe bulijjo zembagamba nti Uganda poliisi teweza abasirikale 5,000 teweza abasirikale 4,4 poliisi erina abasirikale 4,300 omwo mwe muli abakadde mwe muli abalema amagye ga Uganda tegabera abantu 8,000 tetuli obukadde miliyoni 49 ate nga basinga ku muti bababala n'ensonga eyo basebo ne banyabo gyesera nti ate nekino njagala mukimanye nti abasirikale abasinga n'abapoliisi abasinga banyigirizibwanga ffe era nabo baagala enkyukakyuka n'olwensonga eyo Museveni kyeyabala nti kankwate Kyagulanyi omulama kangutunulize Kyagulanyi bajeeyo babagambe Kyagulanyi abaana be nga si be bakulembeddemu eno struggle mwe lwaki mubiyingiramu Bobi Wine yali bulungi mwe lwaki mumuwagira bannange temuwagira Kyagulanyi tuwagira Uganda Uganda nze ndi munnauganda nga ggwe bw'onoolaba ebintu nga bwe mbiraba n'oyagala ensi yo nga bwe ngiraba n'oba n'essubi nga lyennyina amazima ga Katonda tugenda kwenunula Uganda tegenda kuddamu kuba kyekino kirabulire. Our target is not individual interests, but our target is to liberate ourselves, our nation, to be a desirable nation that our kids and grandkids will be proud of. It's not Bobi Wine whom you are fighting for, whom you're going to liberate. It's all about to liberate your nation that will be desirable for your kids to live in, for your future. Abaganda balina olugero olugamba nti enviiri enzirugavu ze zikolerera enjeru. Ate Bayibuli negamba omusajja omugezi ategeka ategekera bazzukulu be, si baana be wabula bazzukulu be. Bayibuli kyeyogerako. Otondawo omukululo oba ligase ogugenda okusobola okubeezaawo abaana bo ne bazzukulu bo ye musajja omugezi. Oba onfunye anyway, oba tonfunye, it's all about you. Wabula nzikiriza ate munywanyi nkwongere video endala eri luddawa wano. Nedda tugambye bantu kuuma akalulu kaabwe. Museveni agamba twamubba akalulu, tugamba yatubba akalulu. Byabakama buli omu agamba oli mubbi wa akalulu. Kikyamu ki okuuma akalulu? Njagala okuddamu okubagamba mwenna abalonda Kyagulanyi, nammwe abawagira Museveni, nammwe abawagira abantu bonna bannange mukuuma akalulu kammwe. Tewaliwo buzibu. N'abawagizi ba Museveni nabo bakuuma akalulu. Bwe lwaki oŋŋamba sikuuma kyange oli mubbi? Oyagala kukola ki? Byabakama lwaki ogamba abantu baleme kukuuma akalulu? Oyagala kabba n'asanyusa n'okusanyuka ti n'abeesimbyewo bonna nona bonna ng'amafaabi namulabye ng'awagira abantu okukuuma akalulu kaabwe. Bwe kabaka mu kalulu kamazima na bwenkanya ffenna twesimbyewo tukuuma akalulu, buli omu akuuma akalulu ke. Bobi Wine wano agamba nti buli omu akuuma akalulu ke, era mu kwogera kwe yagambye ndina musanyufu nnyo kuba n'abakulembeze b'amadiini baavuddeyo ne bakyogerako tukuuma akalulu kaffe. Gw'atakagala ogenda kabba fulaga y'eggwanga Uganda. Nze bino nabiteekako before nga Kyagulanyi tannaba kwogera ku byakola ki kubeera na fulaga. Eno press jacket yange eriko flaga ya Uganda because I love my country. I'm a Ugandan and I will die when I'm a Ugandan. Atendi kyusa omusaayi neefuna omunnakenya oba omu chapadora. It will never be. So I'm a Ugandan and I will die as Ugandan. Anyway, yenze Denny Beyond the News. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.